Yeah, abalabi b'amasaba nsanzi tubatumiddeko mwebale okubeera nti muli ku channel yaffe. So olwaleero baletedde Mujara agamba kintaliwo. Ba mu kamera. Sengo za fazerinya. Okuva ku musingi okutuuka ku oro plate. Sengonya ne stowa. Kuno busingo bucheka ku ploti futi nga 25 kwa 5 kuba bujako bulungi nnyo. Yeah, so basically yagenda okubalaga ya project eno eri side z'ematuga zino zona project za bakadama nga bemuyita bakadama bakadama be bananye ne project zino ba clients baffe ate mujjukire nti be bakyasinze okubeera nga basubscribinga okitegeera ate be batavaawo be bakyasinze okuba nti balaba channel eno ate ne batuwa emirimu. So there's a single za fenya kuba ku musingi paka ku oro plate. Eno ndoza sente meka anazi kubuulira n'oseka n'okuseka kuba kati buli singo tugibalidde miliyoni 3.1 emiliyoni z'12 obeera ozimbye nyumba okuva ku musingi up to wall plate 4 single rooms so kati tujja kuddako okusereka nawo tujja kuba nga tukuleetera olabe paati yaffe eddako mu kusereka. Yeah, so mwekuumire ku masaba nsanzi, musubscribinge, mulikinge, mwongere otuwa projects ez'enjawulo ffe tuli okulaba ntukwasaganya emirimu gyammwe nga bwe muba mugituwadde authentic genuine zimba n'omukugu. Yeah, tubaagala nnyo. Atanaba kusubscribinga, subscribe kubanga ojja kuba osobwa bingi nnyo. Naye leero tubaletedde singulu muzinya okuva ku musingi up to ring beam. Njoza muziraba bulungi nnyo. Twabagamba byaffe bya ku ground, si bya kusoma ku mawulire, si bya kuwanula ebifaananyi ku computer n'obiteeka byaffe bya ku ground. So buli kimu mukiraba. Tubaagala nnyo Mukama abakuumi. Nao jiraba siwe singo lino lidinisa ate lino na store na shade wali store there's a single room za fenya za tutusiza ku wall plate kuva ku musingi up to client tugenda muzimbira singo ziri 8 ndo zeno line mulaba ziriyo nya M2 3 5 wano tukyali mu foundation izo ziri 5 then wano eno naye wali 5 so nsosobaako embalirira ya side emu embalirira ya side emu.